Oyinza obutakikkiriza naye mu ggwanga Uganda okufa kw'abakulu kwandiba nga kweyongedde. Gwe yona gy'osinziira okuba nga weekumidde ku mukutu ogwa Prejan Media tugamba bugambi ekyo ky'okola okola ky'amaanyi. Sorry, era tugamba nti subscribinga onyige n'akaakade updates zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda osobole okuba nga ozifuna bulungi nnyo. Yes, olunaku olwaleero amawulire ge tukedde ofuna ge g'omukulu ng'ono munna bizinesi, abasajja abamu ku b'amaanyi mu ggwanga Uganda, amanyiddwa nga BMK. Omukulu BMK ono kigambibwa okuba nti olunaku olwaleero avudde mu bulamu obw'ensi eno. Omukulu BMK, omukulu ono basooka muddusaako wali mu ggwanga ery'e Kenya e Nairobi asobole okuba nga afuna obujjanjabi olw'ensonga nti waaliwo ekirwadde ekyali kimubala embiriizi, ate nga ffenna tumanyi mu ggwanga Uganda ebintu ebisinga tebiriimu. So mu mbeera eyo abakulu abasinga ye kasita afunamu ekimbe ekyatategeera addukirawo wali e Kenya okusobola okuba nga bamutereeza. Naye ate eby'omukulu BMK tebyasobodde kuba nga bivaayo bulungi olw'ensonga nti teyasobodde kuba nga alutonda. Omukulu ono amanyiddwa nga Kibirige, bamuyita Dr Blame Muwanga Kibirige, ge mannya ge amatuufu, era nga ffenna tumumanyi nga BMK. Era nga kigambibwa okuba nti bambi yafudde ekirwadde ekitategerekeka olw'ensonga nti story eno tukyagideveloping okusobola okuba nga tuzuula bwino omutuufu yennyini omukulu ono yafudde ki. Negwe atammanyi, omukulu ono BMK be bamu ku bagagga ababadde bakyasinze wano mu Kampala, era ng'ay'omu ku basajja abakulira Hotel Africana. Hoteeri eyo y'amaanyi wano mu ggwanga Uganda, ze zimu ku woteeri ez'ebbeeyi ze tumanyi, naye nga alina ebintu bingi nnyo by'abadde akulira olw'ensonga nti basajja babadde ba investors, babadde ne zi tractors nnyingi, babadde n'ebizimbe. So mu mbeera eyo Katonda yakugamba ekintu kimu, ye nga ye gw'olina okusinza, bino byonna ebiri ku nsi ojja birekawo byonna osobole okuba nga ogenda eri omutonzi. Era n'omukulu amanyiddwa nga BMK bw'atyo bw'akoze. Naye ffe ku Prejan Media just updates zonna eziba zeetooloola mu ggwanga Uganda tuba tuzikutuusaako. Likinga, commentinga era osubscribinge.